Abazakisabatono de yavuganya ko ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert emmotoka etayita mu masasi. Okusinziira ku Kyagulanyi Ssentamu emmotoka eno emutoneddwa abantu bannayuganda abawangaalira ebweru w'eggwanga era abawagizi b'ekibiina kyakulembera kinnoopu. Ng'atandika okuwenja obuwagizi omutuusa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga, Kyagulanyi Ssentamu Robert yasaba buli munnayuganda alina omutima ogulumirirwa ensi ye okumukwasizaako buli omu w'asobola asobole okutalaaga eggwanga nga yeegula obuganzi eri abantu basobole omuteekamu obwesige yaleete Uganda empya ekulukuta amatano mu bisi gw'enjuki. Bangi baasitukiramu era okusinziira ku Kyagulanyi Ssentamu, bannayuganda basonna ensimbi enkalu obukadde 5 eza Uganda, abalala basasula amafuta nga buli Kyagulanyi w'ayimiriranga okunywa amafuta bamutegeeza nti waliwo eyagasasudde asobole okutambuza emirimu. Kyagulanyi Ssentamu ng'anoonyeza akalulu masasi n'omukka ogubalagala, waliwo bannayuganda abaakwatibwako ne bamugulira ekikoofiira n'ekijaketi ebitayitamu masasi, era emirundi egyaddako Kyagulanyi yabyambala era byamutaasa. Obunkenke bweyongera Kyagulanyi Ssentamu Robert bwe yasimatuka amasasi emirundi ebiri agakwata motoka ye, era oluvuvumo lwatandikirawo nga bwe waliwo bannayuganda abaali batandise okusonna ensimbi okugulira Kyagulanyi Ssentamu emmotoka etayitamu masasi. Motoka eno ekika kya Land Cruiser V8 yatuuse mu Uganda, era nga motoka esinga kozesebwa abakulembeze b'amawanga abakulira ebitongole eby'ebyokwerinda amawanga agakuledda babijodolo ensimbi be ziyitaba bannamateeka abamannya ssaako bannabyabufuzi abali ku mutendera ogw'ensi yonna. Bullet culture and overlap, even firewall is naka-armored, fender, battery cover, ECF cover, wheel well arch, upgraded suspension, shock and spring, custom protection, lahat po ng force is armored. Motoka ya Kyagulanyi Ssentamu Robert yakoleddwa omwaka gwa 2022 yemu ku motoka ezitayitamu masasi emitwalo 10 zokka eziri mu nsi yonna, egula wakati w'ensimbi emitwalo 12 egya pound eya Bungereza n'akakadde kamu nga bodda mu za Uganda obala okutandikira ku 8,000 okweyongerayo. Okutula mu motoka eno obulamu bwanguwa kubanga okudduka evuganya na liiso, ng'okuva e Kampala okutuuka e Masaka weetaagisa wakati w'eddakiika 5-5 zokka okutuuka ku ssaawa emu. It also optimizes brake systems, chassis, and more. Having reliable statements for this is vital. Emmotoka Land Cruiser V8 Kyagulanyi yafunye bw'ogikuba emipiira n'ogyasa esobola okusigala ng'etambula olw'emipiira gyayo egy'omunda egyateereddwamu nga gya njawulo ku gya bulijjo, era abazimanyi batunnyonnyodde nti esingako kuzza abamu ku bakulembeze b'amawanga. Eno yakoleddwa mu ngeri ey'enjawulo era n'eteekebwamu ebintu eby'enjawulo ebigyayo ekitiibwa kyayo. Mmotoka eno singa weekengera abantu okugiyingiramu ekkiriza okutangaza ebibatu by'abalina okugibeeramu, era omulala ne bw'ayita paapa tasobola giyingira. Singa omuntu ayingira mu mmotoka eno ng'alina ekisi, mmotoka erabula era okwawukanako n'ezimu eziyina endabirwamu ezitayitamu masasi, eno yo yonna teyitamu ssasi. In comparison, the approximately 4 tons armored vehicle and the series vehicle with about 2.6 tons. What are the pitfalls of armoring? How can they be avoided? Ekyenjawulo era esobola okumanya nti gye tugenda mitawana myereere naddala nga waliwo omuntu alina emmundu, bomu oba ebisa ebirala. Bw'ogibeeramu teweetaaga gula OTT oba data kubanga erina Wi-Fi eyaayo. Emizindaalo egibogola singa oli aba yeetaaza okugikozesa, ssaako kamera esoba mu 12 nga zirengera okusoba mu kilomita. Ku kyamafuta kunaaba kusalawo kwa Kyagulanyi anti enywa dizero ne petro, ng'olwo ekinaaba okumpi Kyagulanyi ky'anaateekamu ne yeeyongerayo. Kyokka nga bannayuganda bwe batagwayo, tukitegeddeko nti waliwo abaagezze mu kampuni yakoze emmotoka eno ne basaba bagibaguze, kyokka baagibamye bwe babategeezezza nti yakoleddwa ku biragiro eby'enjawulo. Mu bubaka bwa Kyagulanyi bw'ayisizza ku mukutu ogwa Facebook, yeebazizza bonna ababaddewo ku lw'eggwanga mu kaseera kano. Sesanga batte BBS Terefayina, Gambuzi.